Howdy, Gabri Joe, waso ema subscribinga o subscribinga videos zidami yo zidaikinge bitu tutambu lide Biva Organic Biva Organic Dr. Senjobe akujanya akugama te mere dagala kuwe simu ye wansi kuscreen ye bedaka wala kapande Biva ulogea ganyi na ye chikutambu lide bulu njigenda akujanya ulambu kutambu lide chone chukuruma yogera kuna ye consultations akwa delivery mishimu wagende mengo. Anyway, mwe bali kubera yo kasubire muri bulungi. Tutambuza tutetenga. Wale omuntu yambuze kibuzo na ngamba Emma. Tulambulire mu kunsonga yaba. Ili abagenyi bitu byogera mu Luganda, ebira tukola mu Luzungu. Kwanga Luzungu babinyu byo na Luganda babinyu byo. So tutambulire ya mpola mpola ngabe tuchuka. Ekisoka kyabyo na project yeno eya Bungereza okubanga esindika abantu e Rwanda yatandika erute banga miaka ngei 3 nga bakiteesa ako Rwanda ne Bungereza nga bakkanya butya bwe bana situla abantu aba illegal immigrants bana abanonyo obudamu abantu bagenda mu mawanga malo kunonyo obudamu genda okutetekanyiza obudamu kati Bungereza ngetetekanya eteesa ne Rwanda bakoze batya abantu abo kubakomyawe Rwanda like okwateke Rwanda nga wo processing lebibyo cheche gino bena mundagane no je bakoze byebino amanga gwabadalozo gende Bungereza ochiteke mbirozo byo naliye Bungereza ngolyo mumenye bwa mateka nawe chikugende mutwe oizo mali de Rwanda byebino amanga bilimu amuntu yenna ngova mu kitundu kyensi yonna oba ovaawo oba ova Uganda ova Ludawa ng'oyagala agende Bungereza Bangereza kye bakoze bw'otuuka e Bungereza ng'oyingidde mu mumenyi bw'amateeka ne bakutunulira bunyonyi bakwekenneenya bagenda kukussa ku nnyonyi bakutwala e Kigali e Rwanda gy'oba obeera bwe bakuteeka e Rwanda mu nkambi zaabwe nga bino badde nga mbeera mu nkambi ze mbeeramu eyo byonna byonyonnyolako oba oli prisoners of war oba go supportinga nupu bade bakubye emigencha ne guru ononya wa udukira genda tasawulamu you know bo abantu bagenda mbudo amene baba nonya binji nyo bo rani go kubere Rwanda empapula zo zemwogera ko busima munonya papers bazi kula ko ngo li Rwanda wozitegede bide bade babata ka mushelta mumanga jembera kati babo nge bajja kujyo bakuteke Kigali tebereza muya veka Kampala ngo genda UK normaliza nga bakutise bakujje UK bakomeza okumulirwa ne Rwanda oso okubera emyaka nge ebiri oba esatu ng'oli awo Rwanda ng'eri bakola ku bintu byo era kye bakoze beetisse abakozi abawera ddala 15 ne babajja bagenda kwesa abakozi 15 nga kuliko Banyarwanda bannansi n'Abangereza omulimu gw'abakozi abo gugenda kubeera gwa kuwandika n'okutegeka ebiwandiiko byabo abanoonya obudami Bungereza ngawe mbadde mu kikola eri gye muwangalira ne bakuteeka mu shelter ne mubeera eyo okumala ebbanga nga bakuumidde awo it is the same way bwe kigenda osigala naye nga bakuprocessingirako Kigali okitegedde bulungi nyo mukama wange kati ngoloza kuwagenda UK ne bakuteeka ne bakuza Kigali era procedure egenda sigala yemu Bungereza akute sente obukale n'obukadde bwa dola ne busindika e Rwanda ne bateeka amayumba agali ku standard eze Bungereza zimamanyi nti omuntu omunonyo obudda mu Bungereza nabeera mu nyumba ki obulamu bade mbeeramu obulamu bade bade mbeeramu mu Bungereza bagenda bwetika byonna bade ofuna e Bungereza akasente kebaba wabi kibi kine bigendera kebyo ngoli mu bulamu mbeeramu bina babiteeka e Rwanda wobo bisanga kati obeera e Rwanda obo na abalawo myaka 10 bwamanyi batalige kempa plazo pako liba ulida nti osaanidde okugende ewaabwe bwe bakizuula nti osaanidde nge kujja onge kuvuga direct singa weke beje bale bagamba nti Emmanuel ndo tasande bela Bungereza bajja kusazamu bakugambe gena mu nsendala jo yagala nga togenze wa oba bakuti bakuze mu nsiji wabo yiyo kati omulaje okwebuza lwaki Bungereza yakoze ekintu ekyo ekisoka kyabyo na Bungereza ekibiina ekikulembera mu Bungereza bakiyita Conservative Party be bafuga kati balusinaka Conservative Party okufaananyirizaako Republican ya America bibiina ebitakkiririza mu kubeera
naba budami oba mukubera ne weta bamigrant kwate bakiriza mukubera nabantu bavudde bweru wagwanga kujja mwanga gawo era mu bya babere mu America Trump asiyo bayiri byencha niguru yabagama American first sawa wena wadda mundebe ruli bolo namwe kiwandika lichi ateka sabungereza yachikoze Republican kene kwata kuntebe ne mu America chinzo okusala ne kijja bana bananyi ninze zino bagamba nti abantu bangi basoso okuva mu nsize bavaamu mu Afrika e Asia wa wasigadde ona ngabagenda mu nsi zaabwe America Bungereza Canada ekibatwala yo babera bagenze kunonya bulamu bulungi ne bagenda okumaliriza ng'ensi ezo bazitaddemu omujjuzo mungi abantu nga bayitiddwa obungi bajeti zaabwe nezibeera stretched okitegeera emize ne gyeyongera mu mawanga ago bingi kati bo bagamba nti abantu baabwe banyigirizibwa abantu baabwe basasula emisolo egirisa abagwira abantu baabwe n'obusosoze obukosi butambulira wamu kitegeera bingi abantu baabwe batakkiririza kati ba conservatives bo baagala Bungereza ebeere ya Bangereza era tebakkiririza mu kyakuba na immigrants ekyo nakyo bakitandise nga abasaaga wabula mu myaka 15 okuva leero oba 12 ojja kuba tokyalaba bantu bagenda Bungereza nga ku speed gwe bali bagendera era ekintu ekyo mu nteekateeka yaakyo Abangereza ne government yawe bali mukuweereza bubaka eri gwe wenna alowooza nti ogenda genda e Bungereza bakuweereza bubaka nti obanga obadde osuubira okuva e Uganda olinyenyonye kutwala e Bungereza beera ng'okimanyi mu mutwe gwo nti ku lisiti y'ensi z'olonda Bungereza tokyasobola gisoosaako era ebagamba nti Emmanuel nti ye oyagala genda Bulaya nti ye nsi ki abasinga lwalinga tusoosaako America n'osaako ne Bungereza kati saawa zino olw'okuba otegete ebiri e Bungereza n'amateeka nti gakambuwaddemu ojja kulaba ngaoli awandikawo ensi endala awandikewo ensi endala awandikewo ensi endala Bungereza ejja lasiti kubanga bizibuwadde Abangereza lasiti lubagamba nti abantu bangi in fact ekyo ekintu kye mulabye leero tekyatandikira wano kyatandikira eddala kuva mabega ku mulembe waliwo prime minister yaliko Boris Johnson ma Boris Johnson kuvira ddala eri mabega nga baagala bave mu Brexit bave mu European Union Brexit gye bakoleyo Bungereza ofa European Union ezimu kosoka ki Bungereza ofa European Union yali ekoyi ezimu kosonga ziyawa ngovude ku byenfuna yali ekoyi by immigrants abantu abayingira mu nsi yaabwe nga befudde abayingira mu nsi ezetoloddewo erotono oli agula tiketi yenyonyi banafuna visa ya Schengen zemtero okwogera ke ezo nsi ezetoloddewo Ireland kitisho nayingira olw'okuba nti European Union bobeera mu European Union oli mutuuzo oba mubeera okkirizibwa okutambula ensi zonna eziba zeetoloddewo osobola okuyingira ensi zonna nga singatoka alubiriziddwa kati abantu abafirika nga kyetukola oli agamba kangende Portugal oba kangende Spain oba kangende mu nsi etakalubya nnyo mbeera naye nga mission ye si kubeeramu eyo ensi entono nga mission ye kuyingira Bungereza era nga kye bakola watuuka mu obwo obusinga bwa Iceland kyangu nnyo okusala akola ekisoboka kyonna kyonna n'asala n'ayingirebwa kati bagenda okumaliza nga flooding esusse ky'obala Abangereza bangi baasalawo Brexit bagikoleki bakigende mbeera n'omukyalo yakamala okuwanika yakavaako yakaresigninga Sunak alyoka gye omukyalo yali atuukiriza butuukiriza yali takkiririza mu kya Brexit wabula yali atuukiriza butuukiriza kintu kya ba conservative parties kye bali baliko so Sunak oluzze era bangi babuuza nti omugwira Sunak omuyindi agoba atya abagwira ye Sunak amuyindire tukiganye yabafuga naye Sunak atuukiza ideology oba ennono ya conservative party tena cha jikuri ya nojitu ukitize kuleji ereo so ogendo kumaliliza bata andika batu mbreaks ni mbafa mga baka labagali nsaru nga nevoli mwilo putumala kajigila wawe ito chimu ni mifuna vali ilo sumbo kati kajia katambula kwe kusara unibateka we nye wajo kusindike Rwanda of course ye Rwanda ngensi ekenda funam ye Rwanda ekenda funam nye chili politiko chili chishabu kiza mchiteke Rwanda chikoze bachikoze kwanga bagala bego bako era kati banji bagenda lekira okugenda Bungereza because of that kuba omuntu atebereza amu okuba omuntu abadde avudde Kampala nga yagala genda Bungereza atago omugayi tengenda soka nkuteeka ekigali wobeera wakiri abyesonyola nga kasigale mu Afrika oba kitegedde so kati ye Rwanda nga gavumenti ejja kukifuna lwaki kubanga Bungereza egenda kubawa sente mpitirivu nnyo kyo kimu ekoragana ya Rwanda ne Bungereza egenda kwongera okunywera kyo kyakubiri ekyokusatu aba be baleetawo ba refugee bwe bajja mu nsi bajja ne sente
kubanga buli mugwira bungeza kuyo kuweleza buli migrant buli refugee buli nonyo budamu ajira ko sente omutemwa atako omutemwa bakuleta gwa ogenda bela spent moyensi so chiba chitegeza nti flow of money is very well siba zigenda kubera omuse chitegeza Rwanda ejja kuchifuna munga iyo then ebira bijjo kugendera ko waro omukisa ko kubanga singate bakumi we bulungi abanonyi bobudamu bajja kusala ensalo bafutuke Rwanda bayingire Uganda ne munse zetolo dio abanonyi bobudamu babiti bingi abamu babera banonya bulamu bulungi abambera baduka ntalo zaabwe abamba bera bagagganga nonya jage no tutenganyiza obulamu abalabera babi banalukala olinga nina lukala jiyava katwa bamu kusembereza ne Kigali nga buli mu East Africa eh ze bomu zo lile ze mpitirivu no butuji so big ticket na kugira ko bingi bije bije byo kugira ko abanonya bodamu abo era mpo zigavu ngo banyi zungu bajate kama teka maji na era wede mire batamugana tebojo mugana kumusibira mu nyumba rojo mukiza tambule mu kwanga ngola bana basomi ba Somali aba ba Sudan mu Uganda batambula chiri so echo bwesto bwechidi ndoza mushitegede bulungi nyu ndoza ya dabuze chibuze echo sorties ogina chobuze echi dada echi singa kawo kali mubere bulungi.